mukwano gwange yafa akaaba ng'agamba Saba Kabo akaaba ezinnya lyoyo omusajja ndeka zinali mu kisenyi nga nkola mu mmere ya nkoko omukazi yali nga nzijanjaba oyo Aisha yasooka kubeera kisaasi n'avaayo nadda emukono nga ne bazimba emukono we yafuna kulannama omusajja n'atugumbula oli n'amulipulesinga kulannama omusajja yankamu n'omuya bulabi pulira obusungu okiinako bwino taata banze ekyo mbadde sikimanyi ate mugenda obuulirize emukono yali mukazi we gwe bayitanga Aisha ekikazi ekyali ekinene ekimpimpi ekyakabina kyava kisaasi ne bazimba emukono bwegenda okibuuliriza mukazi we yasooka nga kanabafuna kulannama mayembe ge gatuga omukazi yafa mayembe yafa alaajana bwentandika okwogera ng'odduka ati labuze mubasamize ndi ku mukolo ndi ku bintu biyamba bantu oli ku mukazi atalina wadde empeke ya ssere kati anandoga ddi ndi wano ngenda mu wiiki namba nga tanandogambe tewali wadde n'ekimu kakati namba ya mchala utumukubire tumubuzi kakati ze nino mukazi ze ndi singo ndi mbera wakanze kakati odute ku mukazi atayina na bikola by'ovakkedo atayina wadde ebikola by'omuyembe kakati kantu olwo mukisa guno nga ndi ku radio yakwanvudde ku mulamwa gwa chairman Nyanzi badde mbabuulira omuntu ng'oyagala okukulaakulana ng'oli ku BTFM ng'ofunye omukisa okuwuliriza bajjo va mu bintu by'ekisawo ekiganda teri babbi oyo musamiza bawe ekiwulenge ky'oŋŋambye yatumako mukwano gwange omutwe gw'omuntu yamugamba oba oyagala ng'ennaku ogikooye jangu leeta omutwe gw'omuntu yatuma promota munnange omutwe gw'omuntu nze sijja mwogera linnya kubanga banjogedde ebyama kakati oyo mukato bwemba nnimba omampuliriza bwemba nnimba mukama atwale buli kiyampa mukapromota munnange yabonaabonanga ennaku emuluma yanyumiriza n'enseka nangamba nengenda musabala ekyo ekisajja emukono kyaŋŋamba leeta omutwe gw'omuntu obubwino nobuli nze nina bwino naye kakati kakati teri kintu kisibye bannayuganda mu kubonaabona kikuleetinza mutima mubi kikuleetinza bwavu nga busamize kubanga obusamize bugaggawaza musawo mugante bugaggawaza gwageze kunoonya mukisa kadde tukozesemu simple science kakati nga omuntu naye ng'omulaba ng'oyo kulya nnyuma omulaba naye yeetaaga mpuliriza ate kati otyaki kakati kulya nnyuma akuwa atya omukisa nga naye anoonya mukisa senga wandize njogera kulya nnyuma goba olina gogamba omulaze ngamba kulya nnyuma naye kennyini yasooka yalemwa okwefaako talina wadde empeke y'ejjembe efferi tayogera tasobola kwetereza kkala kutereera tasobola kwezaalisa atakuwa oluzaalo kati matontisatiisa mbadde nkugamba mpuliriza nti kati otta pulogulamu kankuwe gundi kankugambe nga ndi ku BTFM nvumirirwa buli kikola kya busamize kya busiru kya bugwagwa tebalina maanyi bifere bibbi biwumbatuutu bifere gwe munaku ampuliriza ku leedi tokwatanga omusirigize ebibiri bw'ogenda musaba kunoonya mukisa tokwatanga enkoko yo giwandibadde obiisa n'ofuna kapito y'obulamu wo n'ogaggawaza ebyo ebikazi ne bigejja amanyuma tokwatanga ssente omukisa bannaye obusamize busaddaaka abaana obusamize teyalinga na ddiini kati kankusomese obusamize si ddiini oba ennono si ddiini ebyobuwangwa si ddiini ebyobuwangwa eba kalica katonda giyasanga wati nagirekawo kubanga okubeera omusiraamu kadima tekikugjako kuba muganda ompulira bulungi kadima kyogamba empisa z'olina ennungi tolina kwagala maamawo tolina kwabaka ku muwalawo toyagala mukakitaawo toyagala kojjaawo kifuuka kitya eddiini obuwangwa wange bwe bukigamba ati kati obuwangwa n'obusiraamu bikwatagana obuwangwa n'obukatuliki bikwatagana obuwangwa n'obulokole bikwatagana tetukkiriza mawemukirano mu Buganda tokuba nazaalawo mugongo towebaka ku nazaalawo tomenya musalaba kakati ze nsanga atya Kulaani ey'ekitiibwa n'engimenyaamenya nsanga atya omusalaba gw'abakatuliki n'engumenyaamenya ate n'ekisinga okunuma bipasita byonna bisamize tebivuddeyo okulwana lutalo ndabakuba bapasita batoba bipasita ebyamaanyi mu ggwanga ebyandivuddeyo nebigamba tetujja kukkiriza kitiibwa kya Mukama waffe Katonda eyatonda eggulu n'ensi bamasheeka ab'amaanyi bandivuddeyo mu kino ekiseera kubanga sitaani ali mu kutuukiriza kyawandiikwa ekiri mu Mateyo 24 nti bakristo bangi ab'obulimba balijja naye baganye okulwanirira ekitiibwa kya Katonda
Gotowa unyandi nze bajja talina na mafuta. Nze nnumirirwa ekitiibwa kya Katonda nga ndaba bakita omuntu agaana amenya omusalaba kyaki n'esirika. Ngedde okutyobola omusalaba gwa Kristo byalingamu n'okufa. The Beatles bagenda bagamba Yesu yani just bamutta bafunika The Beatles abayimbi abali abamanyi bamutta. Batyobola batya ekitiibwa kya Kristo kyaki ennamba n'esirika. Ne batyobola ekitiibwa kya Mukama waffe Katonda ne bagafutuka kuleeta obusamize eddiini y'Abasiraamu n'esirika. Kwegamba nti bali mu kwenenya ngo togenda mu balokole togenda ate berwanyisa bennyini osanga omusiraamu nga lwanyisa omukristaayo n'osanga omukristaayo nga lwanyisa omusiraamu kyokka ne baleka ono omusamize azze okugjawo ennono ya Mukama Katonda nga akola kyayagala ompulira gulungi nkugamba gwe Kadimu kakati Kadimu obanga oli musiraamu nga wakava Mekka kaira okuva kati olwaniro nga tetugenda kukkiriza busamize kuba Kurani tekkiriza busamize mugambe tugenda kulwanyisa obusamize. Ati lwaki ojjako ebyakundabya lwaki ojjako ate nkola ki lwaki ojjako lwaki enjogera bwe mba ngenda mu mafuta g'okulwanyisa obusamize lwaki onzijayo ate siikole sente sente zisinga Katonda. I think I like Bajjo bipasita byonna birogo byonna kati bite bigamba bajja baabya omanyi lwaki bapasita batya okulwana kuba bamanyi banaavayo okwogera ku busamize bajja kujja baleeta ebyama byabwe. Chachi yonna esirise emizikiti musirise Bajjo yalwana mwogera ki okkiriza mu busamize Bajjo sabula even the Bible tekkiriza busamize webale Bajjo kaira bono ndi mu mwoyo anvuma kituufu Bajjo bakole Luxury Voice webale kubaako. God bless you Kadima abantu ku TikTok bali wano bayomba lwaki ojjako Bajjo muyina okulwanyisa obusamize mu ggwanga Uganda. Tetujja kukkiriza abaana baffe bazzukulu baffe kubalekera ggwanga lirimu basamize babbi byo bigejja bubina bigejja mbuto biri mu kubba sente z'abanaku. Tetujja kukkiriza busamize mu Uganda ekyo newe naafa nga nwanira ndi omuntu omu. Tetujja kukkiriza busamize ku kyamya ggwanga Uganda. Moto yaffe egamba for God and my country. Bwe munandekawo ne mugaana okunwanira Katonda wange ajja kunwanira yantekako amafuta okulwanyisa abasamize. N'osanga omusalaba gwa munno n'ogumenya mbwe yo ddiini kyobwanga bajja kudibya ddiini. Obusiraamu tebukkiriza busamize, obulokole tebukkiriza busamize, obukatuliki tebukkiriza. Naye mwena kyaki musirise ekisajja kimenya omusalaba n'amayuga gaakyo kyeri kimenya omusalaba. Abandi badde bakikonda embinze edda abandi badde bavumiriddwa ekikola tolina kye wafunye kyonna baite balina wadde empeke y'ejjute tebasobodde okuwonya ejjute tebakulimanga era nze newunya abantu abatya amayembe tebalina wadde empeke esobola okuwonya omusujja gw'ensiri. Nina nakulesa essaawa namba ng'okuba bulango nze bwe ntandise okujja ate n'obijjako kati lwaki tokuba obulango bw'essaawa namba. Gavumenti esirise never expose your secrets. Government esirise nga batwala eggwanga lyaffe mu busambi tetujja kukikkiriza newe n'ab'omu kyekintu kyokka kye ngenda okukolayo ku nsi. So jebale Kade yangu akonzera kumpewo taata. Kakati nekira kinyamanyika oyogereko ku ky'abapasita abo kuba nti abantu abasabiza mu church ez'ebibaawo ate yewe nga azimbye gundi amategula. Tebakyali ku njiri ya Kristo entufu gye yatandikirako y'okuyamba abantu be n'okubabulira ekigambo badda mu business yobola batya okujja okwabya abasamize. Balina ennyumba z'abapangisa kubanga nabo basamize. Obusamize buzizza Uganda emabega babatemyeko emitwe babalimbyalimya bagaba emikisa kyokka ng'ebigaba emikisa nabyo byagala mikisa. Awo kimala njagala okwogera ku ssebo byonna bina bijja balimba simanyi jjajja nambaga simanyi jjajja biki leeta amayembe leeta enkoko abaana ba baby dewo bafudde lwa busamize. Oyo mwana baby dewo tandi jalina sigayadda mu music nga tadde abangi bageze abantu mu bwavu nga abantu abategeera mu ggwanga baganya okubyogerako Bajjo yalwana nakyo muntu omu. Kyokka nga bapasita batukama balina amafuta ga Mukama tebasobola kujja kuvumirira kibi basirise bazinze mikono. Olana ali ngamba bana Uganda bali South Africa ngabagamba bannaye bino ebintu byemujja okukolera wano eno si birungi bazizza nnyo emabega. Tuli mu Uganda ali South Africa ali bulungi ba Ivan bange bono balala kyabatuka buli lwoferera mu linnya lya Katonda tusobola kumala bulungi. Tali mufere balwasa bonna mbadirawo mikwano gyange basipapa nga bamaze bulungi kuba Katonda gyali tayagala bintu bya kiyaye.
bamayikeze yabonna tokamba bana basamize basinga buli lokola ekintu ekyobufere buli lotambulira mu bulimba nokatuna mugudu endibiza utuye bambi tetusobola gamba mbu twagala change nga tukanyotereza ennono zaffe tukanyotereza amadini gaffe tukanya okuyamba abaana baffe balaga direct path tubeera ku TikTok okuleekalana kuwemula gino emikutu gikosa okutereza eggwanga nti omuntu capital bwe yandibadde akozesa emitwalo 10 okugiwa omusamize genda ogikolemu omudala gwa chapati n'obwegaso obukola ebibiina ebyokwegatta nga mukolera ku mazima naye kati badde mukweroga ennyumba emuleme omusamize namutumu nze baatuma mukwano gwange omutwe gw'omuntu ekyo kibba kyoyo okulamunio naye kati gomayita omusamize akulimbalimba ayita omutwe gw'omuntu ng'ate bagenda kukusiba life imprisonment nga ne ssente zazibbye okitegeera kubanga gavumenti yabasamize gavumenti yonsamize bajjo n'ekirala bajjo n'ekirala abantu uliza ssebo abantu wano mu Uganda tebawangala kutuuka mu myaka 9 lwakuba nti obulwadde babulaba n'agenda mu basamize mufo kyogenda mu ddwaliro oli n'alwala siriimu nga yena yina amanya alina kabootongo n'enziku n'agamba nti bandoga mukulu baddo gyebale ssebo kale ssebo naye gyebale oyo omusajja oyo Saaba Kabona yatta mukwano gwange Aisha yali mukazi w'omukadde emukono nali muri pressinga ne kusenga kulannama oyo omukazi mukwano gwange yafa akaaba ng'agamba Saaba Kabona akaaba ezinnya oyo omusajja ndeka zinali mu kisenyi nga nkola mu mmere yankoko oyo omukazi yali nga nzijanjaba oyo Aisha yasooka kubeera kisaasi n'avaayo nadda emukono nga ne bazimba emukono oyafuna kulannama oyo omusajja n'atugumbula oli n'amuli pulesinga kulannama oyo omusajja yankamoyo n'omuya bulabi pulira obusuumu okiinako bwino taata banze ekyo mbadde sikimanya ate genda obuuliriza emukono yali mukazi we gwe bayitanga Aisha ekikazi ekyali ekinene ekimpimpi ekyakabina kyava kisaasi ne bazimba emukono bwegenda okibuuliriza mukazi we yasooka nga kanaba kufuna kulannama kyatta mukwano gwange ekyo ekisajja omukazi yafa alaajana bamuziika mukono nze ndiwe Seeta generation omanyiwo Seeta ku generation ku Kyebukerere manyiwo nzikati awo wembeera wa Muhammad Twama obeera awo kuseera ku generation wa Muhammad Twama naye sawa twogera ebintu ebituufu tuleme kuwaayiriza okibanga kituufu kibi buuliriza yasooka okuba mukazi w'oyo omusajja yalagawa eyali omusawo nga yasooka kubeera kisaasi n'avaayo ne badda emukono bwe buuliriza omukazi we yalagawa bannaye ngontiisizza nnyo gwe mubuulirize mukazi we gwe bayitanga Aisha gavumenti esirise busirisi ezinze mikono gwe mubuuze yalagawa aba teyamutiisa ddogo ng'omukazi alaajana yamugamba mukazi yafa alaajana onzitira bwereere ndeka nkuze abaana bange oba ofunye mukazi wofuna gwe mubuulirize tubadde sikimanyi tobola nekikajja ekyo bulwenkiraba nga kisinika ebinnyo nzijukira mukwano gwange oyo yafa ddogo kyekyamutta ekirimu kati muli pulesinga n'oyo kulannama sijja mannya gange naye ekikajja ekyo bulwenkiraba nga kisinika mbanyi nzijukira mukwano gwange mukazi yafa alaajana yafa mu bulumi yamugamba nga ndeka nkuze abaana bange oba ofunye omukazi genda uwuliriza mukazi w'omukadde nga kanaba kufuna oyo kulannama yagawa baasenguka ne badda emukono gye yamutugira mayembe ge gatuga omukazi yafa mayembe yafa alaajana ng'agamba bajjajja munzitira bwereere yagamba ng'erinnya lye ekisajja onzitira bwereere oba ofunye omukazi genda n'oyo ndeka nkuze abaana bange ate yali amutira ki ng'afunye omukazi omulala anti omukazi yagezaako okuwondera nga bazimbye emukono akaddemu oyo omukazi oyo gw'alina oyo kulya munyo era we nawulidde nga kigambo kigenda kukutta weebereremu Aisha bamuziika bubi yali omukazi ow'amaanyi ekisobola kunzira kuba obuyembe bwakyo Katonda wange abusinga amaanyi obuyembe kiraba kyogera weekiti nze ndi weemukono obuyembe tebulina makulu obuyembe fe ababufuga Katonda yabutonda temutyanga buyembe obusamize temubatiisatiisanga kuba nabo Katonda obusamize obuyembeyembe Katonda yaba yabutonda mwesige Katonda eyatonda mukazi woyo omukadde obuyembe tebulina maanyi
omukazi yafa alaja n'omukazi yafa bubi omukazi yalina ow'amaanyi ow'akabina omunene omumpi ebyo si bivunaanyizibwako gwe obyogedde kuba sibirinako bwino naye babituufu kibi nnyo bwobanga towaayiriza bayogerawo eti mpulira obusunjukira mukwano gwange oyo Aisha naye mwena abali ku live eno mwesige Katonda asinga obuyembe amaanyi asinga obusamu amaanyi Katonda asinga obuyembe bw'abo abasamize tebulina amaanyi temutyaze kale bunzite kati mubulagire bunzite kunze kwe mugenda okugumira obwo buyembe yebwe obusambu bumusaba enfe owayogeranga mbuga kuzaala wali wansi wali bubuta bw'olungi nebwefa musigala mwagala Katonda kubanga ziba nteekateeka za Katonda yasala waani ayina okufa obwo busamize buloga banaatera kufa akasamize kasobola okuloga ng'obadde mu biseera byo byakufa kyegendereze sisaya kyangu tebiina maanyi Katonda yagaba obulamu obwo buyembe Katonda yabutonda totya wadde ontiisizaamu katono naye Katonda era funa akatanga akatini okateeke mu kamooliko terikijja kuyitawo nze neesiga Katonda sendaga katanga naye ng'ontiisiza nnyo kadima kugendako ddala kale bajjo waabwe mujja kubeera wano ng'ali anabakoleranga live zino bajjo wammwe kadima obuyembe obusambwa temugeza ne muntu kakuba temunsobola nze ni mwana wa Katonda ani anabakoleranga live zino nga bajjo agenze ani analwanyisa obusamize mu ggwanga naye sitidde kufa kuba Katonda gwe atonda amaanyi kale ekyo kigamba live bajjo nyo kigamba live kale munjagaliza kufa abanjagaliza okufa mutayipinge live namwe mujja kufa abanjagaliza okufa mutayipinge live awo wansi abantu banjagaliza kufa wano live bajjo wamwalwanira abayamba agoba obuyembe obwo butuga abantu ate gwe mwagala afe bannayuganda mwagala ki kale babaninkabira bali babatono baligamba ekisajja kyaffe kigenze kimawube kyaffe kigenze kibadde kituyirawo omubiri munnamwandu mpologoma ebisirusiru bino kale empologoma mukyala wange empologoma yegenda okusigala nga namwandu mpologoma owulira bigamba laipu bajjo kale bwe naafa mujja kaaba ogambye laipu kusaina ogambye laipu bajjo naawe ojja kufa nkusookayo busoosi ebyagala okunzita bisookayo busoosi naye nze ngenda kuba ne Yesu wange ate ne bwenfa temunkabiranga kuba ngenda kuba ng'omwoyo omutukuvu anyiga masaagi nga tuli twagamba abantu balese mu nnaku y'ensi babonaabona fe tugenda mu ggulu kulaba Yesu kakati gwe ngamba laipu bajjo kale Dr. Alex Dolini akyekubya mizimu naye abangamba laipu ka tradition is hero defend what is yours why is so afraid bananga abantu basamize bannayuganda muli balogo muve mu bintu by'okulogo siramuka lokoka bera musebenisidde fuka omuprotestant Katonda gyali eyatonda obuyembe naye kati mugenda kulabira kunza amaanyi ga Katonda nti muwudde baba obujulizi nti batemu nnyo balogo nnyo naye tebasobola Katonda ali munza w'amaanyi okusinga obuyembe lokoka mulokoke bannange muve mu bibi bino nze mbibagamba bajjo sinze nandibadde mbagamba bino mulokoke mwenenye obusamize bwe buleese emitima emibi obusamize bwe buleese effutwa obusamize bwe buleese obwavu mu Uganda obusamize bwe buleese obutemu. Dr. Alex, thank you. God will protect you. My God is alive and kicking. Kunze kwa mugendo okulabira amaanyi ga Katonda tikirina kigenda kuntuukako mwena ababuusabuusa Katonda mwena ababuusabuusa amaanyi ga Yesu mwena ababuusabuusa omwoyo omutukuvu mulabire ku bajjo titali kigenda kumutuukako obwo obuyembe obusambwa tuzinga buzingezinge mu maanyi ag'eggulu ag'ennono ompulya kadimanya kino njagala mukimanye si buli ali mu nkyukakyuka nti bamutonda kuba masiikiini naye wabula tuli mu struggle nti bw'olaba ekikyamu nga gavumenti enegigiriza abanaku n'omwana we ajja kukula babbe ebintu bye n'omwana we ajja kukula nga sisitimu nfu kakati bw'obeera muswago baagala kati kankula omuntu ali muswago omutuufu olina okuba nga oli masiikiini olina okuba nga tolina mmotoka olina okuba nga okuba empale ebituli nga buno obusajja obwakubanga amasimu ku leediyo olina okuba nga olomba ekyokulya ye struggle ya Uganda naye ne batemanya nti omuntu omwavu tasobola kununula mwavu munne kakati okimanyi nti Museveni bwe yali agenda mu nsiko yakozesa ssente z'obote Museveni tagendako mu nsiko nga mwavu yabalimba bulimbi kukola science Museveni yagenda mu nsiko nga abadde minisita mu gavumenti zonna Museveni yagenda mu nsiko nga alina international bamuzeeyi Nyerere bonna nga bamu backing up tosobola kulwana lutalo ng'oli mwavu omwavu tawangula lutalo
tebakibalimba nga nemba mwagala demonstration okwekalakasa bateekateeka kuteeketeka tebakuteekamu ssente si kwa bigambo